It is the final channel B in the no. Onako olwalero tusose na Eddie Kenzo. Eddie Kenzo atade ye kifana nyinga yeva semusente. Mwono kolo na wanaye kana kambata. Kana kambata. Nasembo kula omundu yeva kamusente yali Lydia Jasmine. Yali yeva semuse Sudani. Na agamba wanaye wanunga wafuwa. Fresh kid na agenda. Nefuka mane challenge. Mane challenge jeva kufuye. Eddie Kenzo. Yomu kwa abo abakoza akantu ako kalabika kamusigalamu na agamba na ekatika anga kole chenevuza sejigo mukambwe batugamba ne ku center atambulirako sebo mukuru edirisha sente ezo ze bakufuye za kwatiddwa akabantu bameka obettoge yo ne benini teriyo senyika mukambwe tweta go tubulire kubaka video tukalabye pate tujirabye ebadenge scientificimu neneunya egeri je basobodde okufuwa sente mpitirivu wezi tyo naye nga kyonna kye kiri kyekyo kadino wano wenzijirayo pasta bugingo yavuddeyo nagamba obeera mu struggle nga oli mu struggle gamba oli mu struggle obeera mu struggle eyaddala tobeeranga mu ki naye yakolako kamane challenge mbadde nonya akaedikenzo ninga siyo nali mu struggle y'okubunyisa enjiri ya Katonda. Naye kenyini yawera ko musprageno nakola yo kamane challenge naye natulawo naye bamfuwa ngaye bamfuwa sikibi okukufuwa sente nolaga ku bantu omukwano gwe bakulaze kiba kirungi nnyo bagambo wayo msajjo mukwano gwe abantu bamukiririza ddala Kenzo yakataddeyo Kenzo ja kuzimbya abantu omutima mwono senyiga omukambwe olaba bambaka aba tebatu tute kuyimbira muzeyi atenga Kenzo twandi musubide kuba yatugamba agenda kuyiwawo omubiri tutamukwata bulungi. Kenzo malaika bamukwata bulungi tadayirawo muzeyi omubiri ali Kongo ali Togo na Benini yagambye wabula bano bafuwa bannayi bannayo kufuwa mu luzungu bakiyita ki. Sigamba gasi ingi ngambo okufuwa mu luzungu bakiyita ki oliwa abayagala okugamba nti zanero abantu bamufuuye sente empitirivu tukiyita ki okufuwa ekyo manya oluzungu luno olumundu lowoozaako nange neraliikirira ningamba ebintu nga bintwala soso ko kasoso temujja kategeera peni kasoso ndowooza abantu bajja kategeera mpola mpola naye nga hii kati njagala lero ku final channel mumbulire obofuwa kibayitaka ki tetola abazungu abafunye mu kasena keep the change keep the change naye kino sicha keep the change oba should I give you change simanyi bakiyita mu luzungu ku final channel kuno osobola okuyita kono mumbulira bwe balina okukiyita wabula ne kujukiza nti Happy Faces Give a Smile Project etandika Saturday eno Saturday omanyi week etandika ku Sunday. Kati Saturday no wetandika tugenda kutandikira mu bitundu bya banda bweyogerere mwe tugenda okubeera omwo tufune yo family ezetagisa okuyambibwako okufuna Christmas ale banda bweyogerere bitundu bya ghetto mulimu abakaka naye ate mulimu n'abaavu so tugenda kugenda n'ebintu bya fenga final channel tulabe bani betutandikirako abagenda okutandika project yeno tutandikide banda na bweyogerere Happy Faces Give a Smile Project wegendo kutandikirawo. Nayo kugamba nti gwe nasobola okutuyambako okola contribution yo oli very welcome. Kuba twa planning abantu atano tukyalinawo obusobozi bw'abantu abiri. Bali planning abantu atano tulinawo obusobozi bw'abantu abiri. So number eyo nja kusaba onyambeko ojigejesaamukko. Abantu ebintu bya Christmas tukole give back eyo. Nebaza abakanyambako. Bali abantu basatu kwe kuli Penny Tijan Penny we bali nyo kwe kubera ne Roda naye we bali nyo kwe kubera ne Aisha Bate banyambye ko nala bansubiza bakyali bange Mike Canada kyali wange wansubiza ko aka message nakalabye kajja kujja banji bansubiza so njya kubanga mbasaba banaye tugenda tandika so mutukwatireko kiri wano ku final channel twagadde bawa mawulira aga Kenzo okubanga
abayimbi wa ne Uganda nga bakaba botaye bivulu Kenzo ye agambye wai nze kaninyewe nyonyi muli nyewe nyonyi bafana yagenda ke Tanzania we yada yada mu karantini naye ndoza kati asobola okuddayo mufuke ba international akasente tubenga tufuna akaveringa ye mukaza wano mugende muyiwewo omubiri mulete esente Uganda wano wenjagala okutumira ku mukwano gwange Rashida Rashida sweet girl Rashida mwana mwala aliyeyo Sweden aina YouTube channel wajita The Bakis Family THEBAKIS Family musobolo genda ne mujira bako The Bakis Family mukwano gwange ankonyeko wano nangamba za nero naduke Uganda na yenze final channel njiraba nene Sweden jendi cho chamanyi nyo banaye webali nyo kutumideko nyo chano banaye mugendeyo mujirabe chemanyi ono mwana mwala alizinga azanya filimu wane Uganda azanya filimu nga kula ne ku radio mpola mpola kati ali Sweden naye jaizo bulamu musobola okubeeranga mugendayo ku YouTube channel ye ne mulaba bajita The Bakis Family The Bakis Family. Ndoza sija kusuka wano olunako olwaleero. Sija kusuka wano kustore ne ya Eddie Kenzo Justin Jagadde Balaga. Tikana kambata mweje muka avireno. Kana kambata yeyeyi yada. Emikisa. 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 Afrima. It is a final channel binde no? I'm out.